Ekitebe kya Budaaki mu Uganda kizzeemu nate okuteeka endagaano ey’okuvujjirira ensimbi mu mpaka z’omulimi asinga okumala ebbanga lya myaka esatu. Endagaano eno ebadde wakati wa akulira Vision Group Don Wanyama n’omubaka wa Budaaki mu Uganda Karen Bovin. Ekitebe kya Budaaki Nakasero mu Kampala. Omukwanaganya ebyobulimi ku kitebe kya Budaaki bya Ruhanga Josephat asabye bannayuganda okwenyigira mu mpaka zino kubanga za mugaso eri ebyenfuna. Era olwaleero tuzeemu ne tugamba nti Netherlands Embassy ejja kuwa obuwagizi kweno programu okumala emyaka esatu okugenda mu maaso. Agamba nti bafuba okulaba nga bateekamu ensimbi kubanga omulamwa gutuukira bulungi n'ebyo gavumenti byewagira. Ate kikwatagana bulungi ne Vision 2040 ey'eggwanga lino eraga nti tulina okuva mu subsistence farming ne tugenda mu commercial agriculture. Kati ogwena gw'omulamwa gwe tugezaako contributinga kw'ekyo nga embassy. Akubiriza abavubuka okwettanira okulima n'okulunda kubanga mwe muli ssente ensangi zino. Abavubuka abali eyo nti bw'otandikawo n'akatonotono opportunities nnyingi ziri mu agriculture z'osobola okutandika naawe ne weja mu bwavu. Njagala kubasaba ate n'okubayiga nti twenyigire mu by'obulimi n'obulunzi. Yewanyama akubiriza abantu okwekuumira ku mikutu gya Vision Group okulaba nga baganyulwa mu bibaweereza. Nga omanyi Vision Group ekintu kimu kye tuteekako obusira bungi okulaba nti tuyigiriza abantu baffe ebintu by'obulimi. Nga bwe mumanyi tulina properties nyingi enkumbi terimba n'ebisigadde. Ategeeza nti enkolagana eno emaze ebbanga lya myaka 8 ng'eyambye okutumbula ebyobulimi ssaako n'obulunzi eri ababyettanira. Tutera okukola nabo nti bwe tufuna abalimi abasinga mu ggwanga tubatwala e Netherlands bayige kubanga Netherlands y'omu bintu by'obulimi ate yasukamuko eri very advanced. So abantu baffe bagende eyo ne batambula ku farms ne bayiga bintu bipya ne balaba technology kimpya. Akubiriza bannayuganda okwetaba mu mpaka z'omulimi asinga. So njagala nnyo okwebaza mikwano gyaffe aba embassy ya Netherlands otuwa obuyambi buno n'okulaga nti mu myaka esatu egijja mu maaso tugenda beera ne partnership. Abantu abagenda okusinga okufunamu be bantu baffe bannayuganda abalimi baffe abatugoberera mu Vision Group. Era nsaba nti temuva ku Bukedde, temuva ku New Vision, temuva ku Radio zaffe ne TV zaffe. Boven asiimye empereza ya Vision Group n'amaanyi ge tutaddemu mu kutumbula ebyobulimi n'obulunzi. Also want to appreciate the other partners, of course, Koutijs is with us in this KLM, New Vision, and DFCU. And as I said, I'm really happy that we can continue this excellent partnership. So, agamba nti mpaka zino bimu ku bifudde ekitebe kya Budaaki ekyamaanyi mu ggwanga lino. I even remember when I went to the Ministry of Foreign Affairs to present a copy of my credentials, the first thing the minister said, please continue with the Best Farmer Award. Ategeeza Don Wanyama nga bwe bali mu nteekateeka ey'okutwala abawanguzi b'empaka eza 2019-2022. Hopefully farmers can be visiting the Netherlands soon. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.